Hallelujah. Yesu yeebazibwe abooluganda muli mutyeyo mwenna abali ku mukutu guno. Amannya gange mpitibwa Mark Dennis Mukisa. Neebaza olw'akaseera kano gwe wataddeko okulaba. Kuba leero Mukama alina ky'ayagala otuyigiriza kuba ayagala tumusinze omwe muli omukisa. Haleluya. Amen. Kale abooluganda katukambani kanyamiza omwoyo wa Mukama abaliko kyatugamba ku FM gy'atuwadde omutwe bitugenda oyigako olwaleero tokyusa sigalako. Ayi Mukama Taata omulungi tukwebaza olw'akaseera kano, tukwebaza omukisa gw'otuwadde tibuli n'ali eyo alaba wadde akakisa alabe Mukama Taata kano kaklipu ka vidiyo kano Mukama Taata kamukwateko Mukama abikkulirwe ky'ogenda otuyigiriza Mukama abikkulirwe ekyama ekiri mu kutya Katonda abikkulirwe ayi Mukama Taata ensonga lwaki watuteekawo n'ogamba tukugondere tusinze gweka oyina ensonga lwaki Mukama Taata. Weebale Mukama Katonda Taata era nsaba buli awulira alaba ka vidiyo kano Mukama Taata muwe ekisa ekiraba n'ekisa ekiwuliriza n'ekisa ekyandastanding okutegeera by'ogenda okusomesa Mukama Taata n'okubikkulirwa okw'enjawulo Mukama Taata kabaka era mbasabira obulamu bwabwe bukyusibwe Mukama babeeko ebyenjawulo bye bazuula balabe nga bwe wasuubiza nti ebyo bye batalabangako bye batawulirangako n'ebitayengerangako mu mitima gy'abantu bonna byetekedde abo abakwagala kuba bagenda kuzuula ensonga lwaki balina okwagala bakole okwagalako. Weebale Mukama Taata ngalo Yesu ekitima kitende kidde gy'oli. Amiina. Bane ndi musanyufu nnyo okubeera ku mpewo essaawa zino nti mundaba Mukama ndi musanyufu nnyo olw'amawulire amalungi. Haleluya. Omusomi waffe nsaba otusomereko tugenda tutandikira mu Matthew 22:37 tugenda otutandikira awo wennyini 37 paka ku 38. Waliwo ekyama ekinene, waliwo kye tubadde tutamanyi. Haleluya. Waliwo ekyama nga byonna muganda wange byolaba bitatambula, byolaba obulamu bwo obwagaana, ekyama kiri awo. Amiina. Kiri awo wokka tekiri walala. Awo we wali ekyama ekya buli kimu kye weetaaga obulamu bwo n'amafuta gali awo. Amiina. Otuusewo owooluganda. Matayo 22 olunyiriri lwa 37 paka ku lwa 38. Tusomerere. Naye n'amugamba nti yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go. Amiina. Okawulidde ako. Love your God with all your heart, with all your soul and with all your mind. Hallelujah. Ekyo Mukama kyagamba mwagale. Mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti amateeka Yesu gali mangi naye n'agafunza n'agamba yagala Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. Haleluya. N'endowooza yo yonna mind eyo. Haleluya. Mwagale. Haleluya. Mwekyo eryo lyetteeka ekkulu ennyo erisinga obukulu mu gonna amateeka. Haleluya. Lyeriteeka kamaleeyo muganda wange tulabe. 38. Kyekiragiro ekikulu eky'olubereberye. Kyekyo kyennyini nga kyenjogedde. That's the greatest commandment. Ye greatest commandment. Hallelujah. Lwaki ye greatest commandment? Nti bw'onaategeera Mukama kyagamba mu ebyo ebigambo bisatu nti yagala Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna n'endowooza yo yonna. Haleluya. Kitegeeza kirimu okutya Mukama. Haleluya. Kirimu okumuwa ekitiibwa. Haleluya. Kirimu okumusinza. Haleluya. Kuba bw'oyagala ekintu, bw'oyagala omuntu, bw'oyagala ebintu okola ki? Weesanga obisinzizza. Haleluya. Kati ngenda bannyonnyolamu ekintu. Abantu wano abasinga tugenda ne tusinza ebintu ebirala.
Haleluya. Katonda ye tayagala omusinze nnyo ate osinze n'ebintu ebirala. Tagattika. Osinza ye yekka, ayagala kumusinza ogwo omu. Haleluya abooluganda. Lwaki? Kubanga ye creator, ye mutonzi. Genesis emu alaga obutonzi bwe. Tusomere ku Genesis emu awo. Njagala tusomerewo Mwoyo Mutukuvu we bali. Tutegeere Katonda kye ki. Yes. Olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabudde. Ekisikiza kyali kungulu n'ekisikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda gumaamira kungulu ku mazzi. Weewaawo, sooka okomaawo. Ate bw'ogenda mu Yokaana, nitakugendayo, bw'ona agenda mu Yokaana tujja kulaba nti awo Mukama atugambye nti mu lubereberye ebyaliwo bwe biwulidde bwabyogedde Mukama n'abitonda. Naye ate mu Yokaana, bwe tudda mu Yokaana etulaga tewali yadde akantu. Haleluya. Kitegeeza nti God is the creator. Katonda ye mutonzi. Haleluya. Lwaki atugamba tumwagale? Kubanga ye mutonzi. Owe wange mukwano gwange, Serebo oyo akumazeemu amagezi, omwagala lwa nsonga ki? Byakola obyagala si kyo, neweesanga ng'omusinziza n'omusinza, n'oyimba erinnya lye, obuyimba bwe bw'oyimba. Kambagambeyo ekyama kino mukitegeere baganda bange. Buli ky'osinza otuuka ng'otandika okukifaanana. Haleluya. Buli bw'osinza ekintu otandika okufuna embeera zaakyo. Tuli ffenna abooluganda. Bw'oba musamize ng'osinza balubaale, ojja tandika okugenda ng'ofaanana bo. Batuuke bagambe ono nedda, ng'otandise obbafaanana. Haleluya. Bw'onaatandika okusinza abayimbi, bye Katonda bye yatugana. Waliwo olunyiriri olugamba Katonda tayagala basereebu, abeeyita basereebu tabyagala. Sirina ssaawa zino nandibanoonyereza, naye abali eyo osobola otunoonya n'olupositinga kaawo. Tayagala. Lwaki? Kubanga musinza bo. Ki ekyatwaza Katonda? Ki ekyamuggisaawo Musa? Ekyamutwaza Musa omujja mu bantu bano agenda amwezikire gye batamanyi, bali bagenda mumusinza. Haleluya. Bwe kasita olabayo omuntu atutumuse bw'ati nga musinza oyo, nga Katonda mumwerabira, mumuteekayo emabbali munadda enkya, nga musooka mugulumiza ono, oyo ye waffe, oyo yasinga. Ekitiibwa ekyo mukiraba nti oyo ye waffe, oyo yasinga. Kyogerwa kwani? Ku omuntu ogwo yekka, omutonzi w'eggulu n'ensi, gwe kikomako. Naye kasita omutandika yoyo waffe, fe tulinayo mulala, ate yakutonda yani? Haleluya abooluganda. Twegendereze ebigambo bye tuwaana abantu nga tobiwadde Mukama Katonda wo. Ekitiibwa kiddewa gy'ali. Tebagamba nko nti ekitiibwa kiddeewa omuntu. Haleluya. Ekitiibwa kidda waani? Wabula yasobola okusitula omuntu. Haleluya. N'amuteeka mu kitiibwa. Amiina. Muntegeera enjawulo eriwo? Katonda yasobola okusitula omuntu n'amuteeka mu kitiibwa, bamulabe, ye minisita, afuuka muweereza wa Mukama. Ekitiibwa kiba kimugwana, kimuweereza waki? Wa Mukama. Naye omuntu tagenda veri akuyimbire simanyi biki, akole simanyi biki, oba asamba ennyo akapiira, oba akole ki, omugambe yo aido wange. Mumanyi ekigambo aido? Mwoyo Mutukuvu weewale. Mumanyi ekigambo aido? Idol worship. Tugamba ne bakubuuza n'okubuuza mwana wo ali kusomera ne bamubuuza ani idol? Nze Cristiano Ronaldo idol wange gwaloota. Aloota azanya naye akapiira. Amiina. Yamufuula Katonda we. Katonda atugamba don't worship idols. Idols bibumbe. Hallelujah.
naye ekibumbe kitya? Ekibumbe kyekintu kyonna ekyefaananyiriza ekisinzibwa ne bwe mulokole ne bweba mbeera mbi ngezze n'ogisinza efuuse kibumbe gy'oli. Katonda oba omugjewo ng'osinzizza embeera. Bannange obwavu bannaye buno obwavu bwatususseeko nga osinzizza. Amiina. Bannaye obwavu buyitiridde, obwavu nga bw'amaanyi. Katonda w'omussizaawo. Bayibuli etugamba ye Almighty kitegeeza ne maanyi gonna y'asinga kabwejumbira. Haleluya. Kitegeeza oba omusudde eri mpologoma ya Yuda. Amiina. Haleluya. Waliwo omujulizi omu eyawa obujulizi n'agamba nti yaraba obwakabaka bwa mirundi ebiri bwali bumukaayanira nga naye obumuliko empologoma ennene naye ng'obulala bulimu naye ebisolosolo empologoma misota naye nga byo bitonotono naye ng'eri empologoma ennene yalimu obwakabaka obumu nga mwalimu empologoma n'endogoyi naye ng'empologoma eri nnene erina meene eryoya lyayiko meene kyo Mukama waffe yali akaanira omwana. Amiina. Ne mugamba jangu ewange. Naye ng'abali bagamba waawo ebibyo bibaawo ffe jangu ewaffe ebyaffe bikola. Amiina. Naye nga gyali misamba gye gyali mu sitaani yaga omutwala eri. Haleluya. Amiina. Mukama atugamba tusinze ye. Love your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. That's the greatest commandment munsi yonna. Haleluya. Ekyo kasito kitegeera. Lwaki Mukama atugamba tumwagale? Bwe tumwagala tugenda mumusinza tetutegedde. Okategedde ako? Kasito oyagala omuntu. For example, kankose an example gye mutegeera. Bw'oyagalanga edda omuwala ku kyalo ng'ogendayo n'essaawa zitumanye ez'abasezi nga tomanya buvumu gy'obujje n'ogendayo n'omulinda. Amiina. N'okubayo akayinja naye n'atatya kubanga John waali. Amiina. Tuli ffenna. N'okola n'ebitasoboka kukolebwa kubanga omwagala. Okwagala kujjawo n'ebisobolo by'osuubira ebinene. Okwagala kugonza n'olwazi. Okwagala kumenyaamenya ebyo by'osuubira ebinene. Mukama atugamba tumwagale. Bwe tumwamwagala tugenda mumusinza. Bw'oyagala omukyala mu nsi gye twali, bw'oyagalanga omukyala ng'omuwaana, bannange gwe ne bakola batya? Oliko eriiso liringa lya gundi, oliko okugulu kulinga kwa maaya, oliko akabiri, bannange oliko kino, oliko ebbeere liringa ensozi ebbiri, oliko bannange ng'oyogera ebigambo byonna. Naye nga kikyonoonya omukakase nti gwasinza okwagala era n'omugala n'omugamba ne Lake Victoria ne bweggwawo naye baayogeranga nze nja kusigala nkwagala. Amiina. N'oyogera ebigambo mubijjukira mubimanyi nze mbyerabidde kati. Haleluya. Wayogeranga ebigambo by'otasuubira nti osobola okubigamba omuntu. Naye Mukama by'ayagala omugambe naye tomwagala olimba. Amiina. Oza tumwagala naye watuuka okusinza agamba musinze Mukama yogerayo ku bigambo ebirungi nze nga sibirina sibiraba. Nga mutuba ekituufu tobiraba. Lwaki? Tomwagala. Wabula weekaka okole ki? Omwagale. Lwaki? Tomuwa budde bwo. Haleluya. Bw'oba oyagala omuwa obudde bwo, bw'oba oyagala omwagale, ekintu ky'oyagala okiwa obudde. Omuntu gw'oyagala omuwa obudde. Tandika mpola mpola. Mugabe Mukama, njagala omukwano gwange okule naawe. Buli ku makya oba buli ssaawa 9 nzuukuke dakiika 5 nkubuuzeeko. Mbuuza oliwuza Mukama oli mulungi nkusinze weebale kutonda ggulu n'ensi mwendi weebale okunkuuma Mukama oli w'amaanyi tomponyezza n'enfuna yange ogiwonyezza Mukama olina by'otukoledde ebikulu Mukama mbiraba. Ekyo kimala. Mpola mpola Mwoyo ajja kujja atandika okukuwa ebigambo ebituufu eby'okukola ki? Eby'okusinza Mukama. Kuba ggwe toyina maanyi gasobola kusinza Mukama. Kuba Mukama ayagala abamusinza mu mazima ne muki?
ne mwoyo. Haleluya. Bayagala. Kitegeeza kasita otandika n'omuga open, bikkula omutima gwo, togenda bugenzi nti Mukama oli wanjawulo, oli wakitiibwa. Bikkula omutima gwo omugani Mukama simanyi kusaba, nejjamu mwoyo omutukuvu onjigiriza okusaba. Bampuya n'ebigambo bye njagala okugamba Mukama, simanyi bwe mbyogera mu lulimi luno lwe ngenda okwogera, naye mpulira nga mulungi. Bw'otandika bw'oti mwoyo ng'ajjaako ebigambo ebirala. Amiina. Bane Mukama atwagala. Bayibuli egamba yasooka kutwagala ffe okukola ki? Okumwagala. Ate si ffe abeeronda, ye yatwala ki? Ye yatulonda. Kati bw'aba yakulondayo kitegeeza olimu ensigo ye. Olimu ensigo ye mulokole. Bwe gireete buleesi, mwoyo agenda gimamiira amazzi kasita omukkiriza. Amiina. Naye buli bwe tunaawusinza ennyimba ne tusinza omuyimbi, wuyo yaguze emmotoka, bannange yaguze emmotoka, wagirabye n'ogenda n'oloota n'okuloota ng'aguze emmotoka, ng'oli naye otudde naye yagivuga. Amiina. N'otanga haleluya. Buno busobosi bwe tulaba. N'oloota nga naawe ozannya mu firimu, naawe oli mu firimu, n'omugamba gwe nno gwe oli awo naye gundi ayagala mukyala we, gundi ayagala kutta. Nga kasopu k'obadde okalaba buli kanaku, kati essaawa zino mu nsi y'omwoyo naawe oli part of the kasopu, naawe oli muzannyi. Katonda atusaasire. Amiina. Naye nga weeraba Mikeero olabye gwe kangana. So okitegeera nga nawe mwoli mu kazannyo. Muganda wange oba osinzizza bibumbe. Katonda ayagala mumusinza ogwo. Kamba sumulirire. Bw'osinza Katonda n'omwagala, haleluya, tujjukira Mukama waffe Yesu Kristo kye yagamba. Yagamba bwe munanjagala, bwe munaakwata amateeka gange ne mugakola bulungi, ne munjagala, nga Sevasi 2, bwe munanjagala Kitange ali mu ggulu, bwe munaakwata amateeka gange ne mugakola, kitegeeza munjagala. Bwe munanjagala, Mukama Katonda Taata ali mu ggulu agenda kujja atuule mu nange. Ajja baagala. Bw'anaabaagala nze naye tujja kujja tutuule mu ggwe. Haleluya. Kitegeeza ki? Mukitegeera Katonda bonna okujjula mukitegeera kitegeeza. Amiina. Mutegeera kitegeeza. Kitegeeza ne bw'aba lubaale, ne bwe liba kiki nga kyekizze, kikoma wali nkigamba oyo nedda. Tumwesonyiwe. Amiina. Lwaki? Okutta amateeka ga Mukama kitegeeza omwagala. Si kyekyo? Bw'oba omwagadde, Yesu n'agamba ne Katonda Kitaffe agenda kukwagala. Bw'anaakwagala ye n'Omwana ne Mwoyo Mutukuvu bonna bansatu bagenda kujja bakole ki? Batuule mu ggwe. Bwe banaatuula mu ggwe, awo ojja okuyimirira ogambe ali mu nzi w'amaanyi okusinga ali mu nsi eno. Kitegeeza w'onaakifulumya ekigambo bw'oti ng'emizimu gyadduse dda. Kye kitegeeza. Amiina. W'otuukira okukifulumya giba gikankana. Amiina. Kyekyo kitegeeza okwagala kwe kuvaamu amaanyi ga Mukama. Haleluya. Waliwo omuganda waffe omu yawadde obujulizi n'agamba nti Sitaani yamugamba sikwesiga. Yali agamwongeramu amaanyi, naye n'amugamba sikwesiga. Naye oyo omuwala maama we yali mwegayirizi. Sitaani agenda okulaba ng'emirimu gye gitandise offa, ng'ate omukawala abadde akaagala nnyo kakola ebintu. N'agamba njagala kukola bulungi naye sikwesiga. Haleluya. Lwaki yakyogera bw'atyo? Kubanga tosobola kuwa muntu maanyi g'oteesiga. Kitegeeza ki? Katonda Kitaffe ali mu ggulu bingi byayagala okukuwa naye talinakwesiga. Amiina. Mwoyo Mutukuvu webale tuyigiriza. Bingi byayagala tukolera naye talinatwesiga. Bw'abikuwa n'otabuka. Amiina. Bw'abikuwa n'osuula eri n'obulokole. Haleluya. Bw'abikuwa ne bikutta. Bw'amalalo gayinza okukusinga. Haleluya. Ye ayinza obbikuwa n'osinza byo. Amiina. Haleluya. Bane baganda bange, njagala kukozesa akaseera katono nnyo
njagala kumaliriza kati. Haleluya. Kwegamba ekigambo kya Mukama ekyaleero ayagala tuve kutwerabire byonna byonna ebirala tusigale ku ye yekka. Amiina. Tusigale ku ye, tutunuulire ku ye. Muganda wange tobaako kikutwala mubiri. Bagambe eby'omubiri bikutwala kuzikirira, eby'omwoyo bireeta buki? Bulamu. Haleluya. Bikyawandiikibwa, eby'omubiri bikutwala mu kufa, eby'omwoyo bikutwala mu bulamu obutaggwaawo, bwe bulamu. Haleluya. Kati bw'ogenda mu by'omwoyo ogenda kwagala Katonda. Kayiga okumwagala mpola mpola. Ogenda mu kuyiga otyo kizibu nnyo okubawa amagezi eddagala nga sibawadde kikolo Oluganda bwe boogera. Ekikolo kiriwo ekisi. Oba oyagala okwagala kuyiga okwagala Katonda. Haleluya. Olina okwagala, olina okukola by'ayagala. Kola by'ayagala, kwagala kugenda kwereeta kokka. Basiggwa agenda okwekaka. Haleluya. Mwe mutuku agenda kujja kujjuza okwagala okwo. Haleluya. Gwe kola bukozi by'ayagala. Haleluya. Era abantu abasinga ekitusibidde mu bwavu, kino Mukama akibikkudde, ekitusibidde mu bwavu, kitusibidde mu kulemererwa, ebintu ebimu ne bigaana, ne bizibuwala. Kiri ekintu kimu. Tuli balokole naye tetutambulira mu butuukirivu oba mu butukuvu. Haleluya. Twalokoka. Kulokoka kulala, obutuukirivu bulala. Haleluya. Twalokoka tuli bangi. Ffenna tuli balokole. Bonna tuli balokole. Naye tetulina butuukirivu, tetutambulira mu butuukirivu. Naye Mukama ayagala tutambulire nga ye. Byonna we tujja obbifuna. Ebisuubizo bya Mukama. Abalokole abasinga bagenda kufa nga tebakutte ku bisuubizo bya Mukama. Lwaki? Entambula yaabwe embi. Tebatambula mu butukuvu, tebatambulira mu butuukirivu. Balokole naye tebatambulira mu butuukirivu. Kale ensi owesanga agivuddemu bw'atyo. Naye ebisuubizo bya Mukama yagamba nzize okubawo. Sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Naye nze nzize okubawo obulamu obutaggwaawo n'obulamu obuki? Obujjuvu. Haleluya. Obulamu obujjuvu temulimu kubulwa, temulimu kulemererwa, temulimu kusiraana. Omukisa gwa Mukama gwe gugenda otugoba, si ffe abagenda okugoba. Tetwatondebwa kugoba ssente ffe abalokole. Nti ffe abanoonya ssente, ffe abanoonya emirimu. Nedda, waliwo kitulina okugaana. Haleluya. Lwaki Mukama agamba munoonye obwakabaka bwange bisigadde bigenda basanga? Kitegeeza ki? Kitegeeza tunoonye obutuukirivu bwe. Ebisigadde bye bagenda kukubira amasimu. Gundi oli wabambye, gwe twetaaga, gweka gwe twetaaga, naye no bakube. Bannange gwe twakubuukinga dda n'ogamba bulijjo nga ndi wende nga tebambuukinga. Gwe gwe twakubuukinga dda okuva eddi. Haleluya. Nga bakulwanira bulwanyize. Lwaki? Wayagadde Mukama n'otambulira mu butuukirivu bwe, okunoonya obwakabaka bwa Katonda, ebisigadde ne bikunoonya. Byo bye bikunoonya, si gwe abinoonya. Haleluya. Kati mulokole oba obadde osaba essaala, yongera kwagala Mukama. Kitegeeza ki? Yongera kukola mateeka ge nga bwe gali. Amiina. Kale weebale Mukama Katonda w'eggye, kabaka w'abaka. Ky'ekigambo kyaffe ekyaleero, kwagala Katonda waffe omulungi. Weebala Yesu, weebala Mukama Katonda Taata. Sabira oba nkyaliko? Kyaliko. Mbadde ngenda genda sibatuza bulokozi ekyo ekisinga obukulu, kubanga eggulu lirindiridde ekyo kyokka. Gwali yenna asobola obutasabira naye nsobola okukwatiza obulokozi kyekisinga obukulu. Mwoyo Mutukuvu gy'ali asobola okukwatako. Ayi Mukama Katonda omulungi, okukwata mu kifuba kyo. Saba Ayi Kitange Taata, abantu abo Mukama Taata abeewaddeyo akaseera kano, abali ku online abeewaddeyo akaseera kano Mukama, okukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo okubeera omulokozi waabwe. Ayi Taata bakwateko, gwawuliriza ndaba yetula gamba Ayi Yesu nzikiriza nti wajja ku nsi n'ozaalibwa ng'olina ekyakuleeta kununula ffe Taata, n'ottibwa